National Unity Party. Okusoka ikibine kyo kyali National Unity wa Union Reconciliation Party something. Kyawa ndikyo mwaka 2004. Yali kikulembera Mwami Kibala Manabalala. Kakati mwako guwede mwezi gw'omunana ne basaba nti bagala kukyusa erinnya lifuuke National Unity Platform, not party platform, Unity Platform. Ekyo nga basinze mu mateeka akawairo bakanyirika 10 mu political parties organizations zake 10 nakamu kagamba nti ekibiina kyonna kyawandiikibwa kiba kyetaaga okukyusa kulinnya oba constitution oba kabonero oba erangi muyina okutegeeza electoral commission obanga ekkiriza ne tuteeka mu gazeti ne tutegeeza ensi yonna egwanga lyonna nti ekibiina kibadde kiyitibwa bwe kiti kati kikyusibwa erinnya bakiyita bwe kiti erinnya liri ne lipya kati omwaka gwe ne baddamu ne batuwandiikira ne bagamba nti baagala kukyusa erangi ya kabonero ebeere esinga okwatikirira ebeere ya redi naye nga inako ya white oba na bulu something like that naye ne tubadda nitubategeeza nti rangi emwagala olredi waliwo ekibiina ekyagikwata kyagibuukinga kigyeyambisa nga erangi yaabwe ate mulaba UPC nga bwe bambala bambala batya baseo ne banya bambala batya wa UPC ne tutegeeza napo the one enerangi nga tekyali free ngeno mukyala nga omukazi nga bamutwala ddono mugenda kukola mutya kakati fwe omumateeka kusinziira mumateeka bwe gala gafuga ebibiina by'obufuzi gagamba enkyukakyuka yonna okubeera nti kati etandise kukola oba ekkirizibwa eyina okuteekebwa mu gazeti commission enagize giteeka mu gazeti kakati okusaba kwa NAP nga baagala kukyusa erangi tetukuteekanga mu gazeti kati bwe baba nga bagoberera amateeka ga Uganda era njikiriza kati bo bakolera ku ki kuteeka ki kitegeeza nti bwe baba nga tuyina yatusangusa enkyukakyuka eyo mu bantu n'otegeeza kati tutambulira ku langi eno ku linnya lino oba kabonero kano naye soko kakasente mu gazeti enkyukakyuka eno oba erinnya oba erangi yafuluma naye teriimu mu gazeti wetuyimiridde awo bassebo ne bannyabo ate waliwo bagamba nti tulwanisa gundi waliwo bagamba nti tulwanisa NAP bannange nga tubalwanisa tubaagaza ki nze njagala NAP nyingireyo oba nfuuzuke mukulembeze wa NAP nedda amateeka futi si fwe baagateekako palamenti yateekako amateeka agafuga ebibiina by'obufuzi gamba bwe oyagala kukola kino kola bw'oti bwe oyagala kukyusa kola bw'oti kakati UPC naye kubindu wakimukiriza abantu bakozesa erangi yaffe kati waliwo abavudde bagamba muwakiriza mutya Honorable Kyagulanyi okufuka mukulembeze w'ekibiina kyaffe mwavaawa waliwo abatuwandikidde nga batubuuza nabo mukiraba siri nti ebyo byonna inetwe kunshiya ebiteekawo amateeka wegali abanayuganda simanyi bavuddewa bagamba nti kibiina kyabwe tebamanyi ono yavaawo yayitawa mayitire ki bye batubuuza nolwekyo njagala kubiriza mwenna batulaba abatuuliriza nti electoral commission teriiwo kulwanisa kibiina kyonna tekiri tetusobola obuyinza obwatuweebwa tugamba butugamba nti tuyina buli omu tumutwala kyekimu kasita aba abagoberera amateeka naye bwe baga togoberera amateeka bibyo gomanyi bwe batogoberera amateeka bibyo nolwekyo ekyo ndowooza nkizzeemu